Sanya yalaze nti abawandika sikulipoti za NRM movement oba government eno babulamu tebabulamu bubuzi babulira ko ddala bagenze ne bamugamba ekintu nti fe bolaba Chagulanyi watugula ne twesiba ko bomu no tukala twesiba ko bomu tutulike ne police omwabuzi wa president yambadde babali namugamba mwakikola nagamba era twakikola fe twesiba ko bomu ne tukala tutulike ne police awo nafiri awo wakomyo kutegera ne ngamba ne ngamba sikawulide Asanya, nagambia. Ah. Nenga mbwa Nenkazaye mabega. Naga, nekaga wakaria. Ufemu atugula. Chagulanyi watugula. No tusiba ko bomu. Noga tukayo police. Omabuzana wana wana tumuachikola. Yee, tuachikola. Na dana chikola. Tuasiba ko bomu. Nenga tukayo police. Nenga kakati kino mzimu. Buli akole ada company yagwa mu movement buli ajikoledde gwe bayase ku buyinza gendo bateeka ku list Brian White omanyi wamula banga wa manyi wa podium wamula banga agwa namula abawo ngalaja na balam ah oyo awedde kitata wamula bakonga wa manyi yali wa manyi ababoda boda bonna wamula banga agwa abantu ne bajja nti bantema omukono bantema okugulu batwala ki oyawedde kiwana oyinza okwagenda twamulaba yavuganga n'akamotoka nga twakagazaako twali twakagazaako erinnya e Kampala mpawo atalikaaba wamulaba samulaba oyo simumanyi wembule wa wembule weyabeerya wembule VCCU asajja alala yu abasajja beyagala abo Ngatenda gena mweno flying squad. Echuli. Ya wembole. Wale yako mtu ambala pistol mbulago nga jamba denga mudali. Atenga baga. Ewe monyumira. Nga baga mba tumutunuli na nyayi nzo kutuwala. Nga lewa mtu. Nga yali muzivu. Nga lewa chuka mati na agama ati ono alavika ainzo kwa yali mubi. Chuwana ya kulabanga ne milioni yona jana ajikubako. Na kuteka kwa boda boda walintu huya mamali dipichi. Katineba kuba. Naye nga ye yakubye naye nga akubye mateekera ne bakutta kati kiwana aliwa baamutadda Kayanja yamuwanikira omukono nti ono w'amaanyi nnyo mundeeba Wilson era newe yamukubira amasasi naye kiwana yatta abantu bangi n'abonyaabonya abantu bangi yamala kukwata ku muyima bwe yatta omuyima nga amusse gwe baleeta kiwana mu kkooti ekyo kye nkulaga basobola okwazika ku maanyi n'otamanya we gakoma naye tebakuba buyinza Ebyanja wulo. By kwazika amaanyi naye tebakuba buyinza. Kakati gwali eyo abo benkuwaddeko kati nawe tandika okunoonya abalala. Ogambe nti yi bannaye. Si papa. Si papa yalagawa. Omanyi bayita okutambula ab'SFC 8 n'omala n'ab'emyezi 6 otambula nabo. Nga balina ne drone ebavaako emabega yali nekulembedde. Waliwe bavaako emabega ne basiba oluguudo bakyanyumyamu naye nga n'abasirikale bonna abakuuma si bino okutebereza mbalaka ba SFC nga bali amudi alina pisto alina mundu enene full combat kiwulira mu full combat okiwulira kati aliwa kwe kwazika ku maanyi naye nga tebakuwadde buki buyinza abantu ate bye babyerabira Teri muyekera. Ndiyo ya siri ya somuntu yetuki. Teri muyekera. Alikodinga WhatsApp nga asabye akulanyisa bijja ko government. Mbu yakuba yakasimu. Abanyonyere bobo ayine wali katunze mu mpebyo okulanyisa. Kakati omuntu omugezi yekka yasobola okulaba ekintu ekyo. Noddamu ne webuuza ddala baalukolerani. Noddamu ne webuuza bakolerani. Kanku ekyo ekyafaayo kimu. Saba yekera kyasinze mu Afrika wano.
yali mu Angola omujukira ye Savimbi Savimbi mm. Mm. Savimbi yali mu yekera eya yekera Angola okumala emyaka oba asatu mwemeka ajali mu asatu mm. Nenga mu yekera ali ne bamunonya nakola ki na Savimbi yakozesa kusimu mm. Eh ngali wansi w'omuti yali akubira mwana w'endowooza mm. We bapikinga gundi ne bamutrakinga era we bamusanga awo ne bamukuba okitegeera mm. Ebyo byonna babesije tebabimanyi kati ate nga baliwo batendeke nako kuba oli omusajja kano okitegeera aba ategeera nnyo ebyo byonna babesije tebabimanyi ebyo Sigama muno tayekerangako mm. Twogera ku besije yali mu lutalo lw'ekiyekera mu nsiko ng'alina mu seven kumpi nnyo nga amajina ebikola bya mu seven mm. Bena bayita babimanyi kakati ule bafulumya nti kakati bwe wadaguzisa ebyokulwanyisa obutami mbuwulire mm. Obeeranga mugezi ekimala okutegeera ekika ky'abantu be tudiringa nabo naki kye basobola okukola Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo musonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ya zenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zoneze taka. Omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 973-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze haji yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yali mu kuzaala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi gyonna akabyo bwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina mirimu nsangi bwa lugalambu ku bejjinja osobola okukuba ku namba ezo aliyewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Nana Hub Mouthwash lye dagale tufu yenaka kasamu kujjanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye echocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamulu sayisayi obugayiza ludda lumu senyesa nana naye wegendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority Focus 360 the final channel kuoli olunaku olwalero tuline nambe mumu kosefu kosefu muko so we muliranga wali wakatali kiria ngo musajja watero kubera mujamanya mukosefu muko then tuli ku Ion the Press biche bitambudde mu mawulire gatambudde ensa enaku zino ba mu wiki eno je tuba twasimba yo kusinkana buli Monday fe wiki yafe begwako ateranga ndala wetandika nyongero bajiza tuba tusibako Almutawa Enterprise Uganda Limited banafe ba real estate yabo bakugamba gowe naye agala ebintu bya real estate agala tako agala nyumba agala poloti beranga okwatagana nabo ku namba y'isimu yo laba wansi nana habo mafuash boba sawo bakamwa kwa ina manya aganyenyera alinebu nebireto musayi aline chiswe chibi mukamwa kuzigirira nana ye musawa akimala nawo atanafuna kizibu kyonna mukamwa yongera ku mama nyogo ngokozesa nana kuba musawa agamba prevention is better than cure so gezesa ako nana oyo ajja kuba akolera bulungi haji yasini kiza musomi wa dua gwa enebizu ebyenjawulo ngogezesa ako buli wa mukiganye geza ako ne haji yasini kiza oyo musomi wa dua abasinga bagamba bikola nawo osobola okubeera omukwawa nambe mu wadoli mukosefu mu we wayo kolere gwanga yeah. Era ndoza n'abakulaba basobola okusindikira ku ddagala owonedde mukolera egwanga so kuba buze bagita Focus 360 mm. I on the press could the final channel. Era zanero kwebaze mirimu gyo tusake ngalo jokolere gwanga webalinyo webali dala n'abantu mwe n'abasinzire abatulaba Dr. Migadde yaganyo gule meza Dr. Migadde Dr. Migadde meza emeza jimpisi mu obwasindikawali ewa manager nana tayinza
nana habo mouse was tayinza butagula meza ya mbozi mukati anniversary yali tuwagiddeko emeza yakakadde kamu ne aswano tuguli yo ticket inagamba anze ngulide abantu abiri mbatano ticket za mitwala 5 mugabira abantu bayingire muwe namba yesi mu Dr. Migade ne yirabire ko kubali nokulaba sho omuntu ye nabananga atwagala obayagala okunkubira mu booking table mu kukola kicho nachayagala esimu eri 0759 abiri mukaga 13 13. Kati banange embozi mukati yana kuzo mwezi abiri mu mwenda omwezi kujja kuba gwa December tugenda kubera climax abantu bonna bagenda okujja okutulaba abagenda tuwagira buli omuja asinzira ndoza ko olwo ezanero nsusubira okukera kubanga mwe mwenyini mwa bagenda okubera ku mwanjawo okusala ba America bangereza ba Germany ale wakati yao aba America tusobola okubaawo n'abangereza basobola okubeera ogenda mu America Amerika ba America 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 ale kabocha abantu bonna bocha kisinzira kisinzira wa abantu bonna bocha mukama wange kalule bibala era ndani yawo nkutumidde ko nnyo ne kaya ne kaya msaje yali awa iranda ni kutumide ko nyo mwena mwena banaye musinzira nze nimukosefu ere dobozi muri ateteredde mu wadde wadde naye twewayo kufafagana nariji mweno mpaka wetunajijjako kubaka tinze ndo mulada atambula naye ate Bolivia lutaba olabe yavudde mukomera nga bazaye emyaka ena yagukidde ku kitebe atandikirawo emirimu Bolivia lutaye yandisiza yandaza ate nti obugumu bwaliko obulabika bwansi yonna twetagira ddala n'abantu nga Olivia abayina endowooza nga ne watuukirira abasajja bano bamutunula mu maaso tebamwogeza lukyayina nga sanya ate ne sanya layera tetugenda kumunenya sanya alaika ayogera lu oba luki oba luventi nabanga sorry simanyi awandikira NRM script zino naye muwandiisi waabwe wadda kale ne script zaawandiika zaayitako abantu bennaku zino balabufumuko era nga naye weeraba zanero ebintu engeri gy'obirabamu n'olaba ekintu nga tojja na kulinda MP oba ani yaba akunyonnyola nga wakitegedde dda tojja kulinda mwogezi wa state council abanyonnyole nga wakitegedde dda buli muntu alina engeri gy'alabamu ebintu bye bwoba tunuulidde sanya alina ekintu kyakola omugezi yeka yasobola okukitegeera era nze sisuubirayo muntu asobola kufulumya mboozi ng'avuma nnyo sanya naddala nga munnankyukakyuka mutuufu wa NUP oba wa People Power basajja mivule tebaamusibaako naye yakyuka dda asibaga kato baamusibawa kati kitambula bwe kiti sanya akalambidde ebbanga lyonna ne mukoti maso tumulabye naye bw'oba owulidde emboozi ya lutaaya n'omala n'owuliza n'emboozi ya sanya sanya alina waagambira mu mboozi ye nti Olivia lutaaya ovudde ku ndagaano abasajja gye baatuteerako kitegeeza bino tayogera birowoozo bye ekyo kye kisooka ayogera birowoozo by'abasajja Olivia ovudde ku ndagaano kakati sanya atambuza endagaano gye baakola ki gye baamuteerako so sanya ye muntu y'omu abadde mu kkooti emirundi gyonna n'alabisa kkooti y'amagye na buli kimu era sanya ye muntu omu ku batuusiddwako ebibonyobonyo emyaka ena ng'ali mu kkomera sanya mu kwogera wano
aina wagambira ndine tutrikinga obuluwa mu 7 twamubira obulu atena malaga yetrikinga obwachagulanyi ebyo byonna kikulaga nditayogera birowozo bye kubanga mu kirowozo kye watera mbuli nembwa mu 7 twabba Olujia laga ne chagulanyi, chagulanyi yagira kirowoze chabwe. Naye abane sense entufu mbwongobwe jayagala okufulumya. Bwe wali wagamira nti nitubira mu 7. Nagamba twatikigira chagulanyi obululu miliyoni 2. Amu moderator namubuza ebiseera etwalondera tewali mukomera. Koye batutamukawo microsecond. Kuntegera yange. Kuntegera yange. Kuzo gawe wa script mukadde muzibu. Sanya ali mukomera erecho tebachi calculate nze. Nena abye sanya nga yogere ebyo nga irano mwabuzi wa president kubali kwe. Kati oba wabula choyo atajukira ekyo. Kakati bwe yagambye ne tuba mukomera ne tukola bwetu ti ne tukola bwetu ti. Yabadde message nkulu nnyo. Okulabisa abantu bano nti ebintu bino bigatte bugasi. Si bituufu. Kubanga ffe twamaze ne tukalikirwete nga tugamba Sanya wano yali mukomera nno mu kulonda okiwulira era n'agamba abataamu awo we babateera wewa nasijjukirawo Sanga ne twamanya sijjukira babataamu microsecond ffe nga tubadde tubagoberera era kati awo tugenda kwebuuza ku yabashijja mbu yabataamu kodi atubulire engeri gye yabataamu okuva eruzira Baje balonde ekigo bagende balonde babba obululu bwe bati abasibe era abasibe be Uganda babba obululu ekintu kimusanya kye yagambye enzeno nakisimbyeko nyesira amakomera ga Uganda lwaki ebisiyaga biyitirivu makomera wawulidde ko ngakyogera Namu sauli de gundi na bade nfuna bupiki siku. Nachuulide bulungi. Ku TikTok. Hey. Bwe basalamu obutono tono. Ebisiyaga bisuse. Kyenkana kya bulijjo. Kyenkana kya bulijjo mbaki? Makomera. Eyo nno yabadde nsonga nkulu. Naye bekikwatako simanya babakizeemu. Kuba be bayisa n'etteeka. Ate eri gali mateeka agaabwe agakuma amakomera kitegeeza baali badde bakirwanyisa mu ngeri yonna naye baba balina gye bakisiiga kyokka ate nga be bakikola eri oba be bakipromotinga awo nno ne twegenderezaamu ku nsonga eyo w'otunuulira ku saidi ya Sanya Sanya ono tayagala mu 7. Iyo musajja yasabye n'obwa SFC. Kye kiragira ddala nti yamutama dda. Kiraga amwagala ayagala mukuuma. Sanya amagezi gonna ayagala sembererya mu 7. Oba anakola atya? Oba anakola atya? Ate wano nange muwagira. Omusajja. Andi ze gambye, Sanya ono omulaba tayagala mu 7. Musajja yajja ayambadde akasaati ka yero. Ate Sanya mumalirivu anti yajja nga ayambadde akasaati ka yero, etisaati ya yero empya ya basi yagijjawa. Oli yatugamba nti ani yabakyalira mu kkomera. Waliwo yagamba kalinga akakooti. Kalinga akakooti. Kitegeeza balamu yagenda nayo. Oshuulira. Sanya. Waliwo yakabuzaabuza nti kabadde kasaati ka yero. Kabadde kasuuti. Kabadde kaki. Kati omuntu Sanya tumuleke. Sanya kyayiseemu. Sanya kyayiseemu kyo. Byonna byayogera. Ate nga asoose n'akulaga nti wavudde ku ndagaano kitegeeza binaayogera bya ndagaano yakubata naye nze Sanya mu ndaaye ekituufu nkimanyi wabula Sanya kye njagala muwabulemu ayinza okuba yagenda mukomera nga tekiri bwe kityo ffeno twaseetinga perimeters omuntu z'alina okukomako okusobola okuyingira mu free phase kati perimeters ze twaseetinga Nwatitakawo n'obutaala n'obupande obunene nti hatari kabi denja. Agisukka osukka on risk. Kikyotegeeza. Kati perimeta zazo ze twasetinga. Bwe twamuteekawo obupande buli. Aba hatari.
Hey, kavi danger. Ne tute kaone ba sharp shooter. Abagamba batia. Abali yao. Aho nini yao. Inti sengoli asuka kapande kali. Ngase mbere eno. Mu three phase. Aha, ate okugwa mu three phase. Ojikutula. Wachili akubwe. Yongera ko mu bigambo. Kakati atali kavi danger ba sharp shooter betwateka obi banambe mu. Beba small viru. Apu topu. Beba omolu chiseka. Kwa msajja nyumira anga apu topu. Shulira. Kola analisi. Beba sega wa. Beba afulandani. Afulandani toyambe. Kukola ye mbwe yite mwasani. Ome mbwa kola ankole. Zewani mwe ndawa afulandani. Nenda mbwazi. Ningambe inu. Ningambe inu. Nti yo tesoboka kuba nga bagitonda enafu London ajizimbide mu computer afu London ayinembwa ayinaje yabesijeje yalese afu London inembwa azu kakati wote kama sharp shooter olulimi olusaka olukozese fetuli wako baba salo obuntu buno mu bitondo tondo eh sagala kuwa muntu mukisa kuchusa bigambo byonambe kakati fe Fetuliwo kulaba bakalaba alaba nti asuse hatali kabidenja nakapanda akayiseko fetwa salawo twagadinga omuntu waffe gwe tulaba nti yasanidde era tebakya malaga mukuba mafumo gati atyo tacha malaga kuwa mafumo ago walaba ka entalo zino ziri katengeza abakole ziri mu filimu wabwe walobulabyeko mu filimu bebabukira ku miti empula of izonga queen sinduku kakati watunudia filimu eyo nga queen sinduku wajeno daijo yanga obajumongo walu abana ebaga anti mugadinge jeno ne betolola okiraga mugadinge jeno kakati fenga tugadinga jeno waffe tetukiriza mayinja kumalaga mutukako abantu laba bayinza okugamba tuli ku Iron the Press wachi nambe mu atandisa atyo omutu omukulu guli gutya aba NUP Museveni beyasonyiye bakubaganye empawa so tuli kusanya no Olivia Rutaya n'abalala kakati we mutu omukulu gwe tuliko perimeter zaze twa settinga tukakasiza dalanti fada president tamalaga tukibwako jinja wadde chikompola mukaka secho twenga ngamangu omulabe ngo budde buchali gutula banga taniso tutagalira mukasa tulabanga tayimiride ategwe kenyini ovudde yo nogamba tosubira yo mondu yenna kulomba sanye saa wenu kino kyengeza ko mugamba simulumba omulabula badde mubulira chetwa settinga watabadde oshiregera chetwa settinga watabadde kati wanange sina mulumba nacho vola ebigambo byange kusanya byakisa nyo byonna byakisa naye chetwa settinga watabadde akitegere nti checho nti kyakola kyonna tumulaba naye tumanyi lwakyakikola naate takisuse nnyo okiwulira naye ate takisukkiriza okuyita ku kapande kali kemwa settinga kuba wanakisusa fwatuuka wano tetubuuza fetwera bwezo manyi namba nnya mupiira namba ttaano abaadumira naye namba nnya gwe bayita lweyo wa mupiira agukuba bukubi ye tasiba takola ki atomera akuba akola kitaano yakwata n'alagira naye namba nnya ke kali ke bakola segirinya mufumbiro n'asooka agwera bwe wamala okuwera ne baguzza wojanga gwocha basoka ne bagwera okubera bwezi segirinya bamwera era namba nnyo yo mupira wano otwali tugenze eri bulaya fa baganda baganda waza gwe tuyita nti oyo lweyo ajjawo so sanya byayogera omuntu omukulu aba Nuupu Museveni beyasonyiye bakubaganya empawa so sanya ayogera birala Olivia Rutaya ayogera birala n'abalala bagenze ku kitebe nalabeko ku kifaananyi nga bonna baatuuse okujjako ssaanya kakati
Bolivia utaya. Era twamulabye nga yakavayo yatukidde wa Secretary General. Amazima. Ne bana abalala twamaze ne twabifana nyinga batuse mu office. Omanyi? Mukatabo kazi nunula. Okay, je kwa ano watu. Mukatabo kazi nunula. Mulimu omusajja bamuyitanga aba piati sololo. Bamuyitanga ani? Ogoyinza kuba twakasoma. Akasoma zino. Akati neyanyonyola omusajja oyo. Naga yali musajja ate erya ntama. Bwaseka ng'amwemwetuka bwasirika azimba ng'obudde. Yatambulanga azinyuka bwagiranga abaligamu. Yanyonyola omusajja nendabanga amutunulira bwe nti. Naye ku bigambo ebimu binyinza okunokola awo. Olivia Lutaya. Yoyo omusajja gwe baali boogerako siri ampoli ddala naye atonolwa mukazi ate erya ntama. Zinula gwe yali ayogerako. Kubanga mu butuufu abantu bonna nga baweddemu amaanyi. N'abasajja abaafulumya abaali ab'amaanyi nga basubira tambulira ku sikuliputi. Olivia Lutaya yafubuutuka. N'agamba nze sigenda simanyi kyankwanze simanyi muki. Napangapanga awo yayimanyike gye yayitamu n'atuuka ku kitebe. Ovanga omuntu katandaba natuuka waabwe. Naye ng'atuukidde ku kitebe. Oyo mutye. N'atandika bupya eyakava mu kkomera. Naye ng'agamba nti we are ready. N'ekiba kineetagisa kuddamu kutusiba. Otegera kyekugamba? Era abantu babadde beeraliikirivu. Ate nasibwako. Obeera eri nga weewaanawaana. Mbu banaye tetujja kwogera nnyo bajja kukola ki? Ava mu kkomera na mukyala. Agamba tuli ready n'ekiba kineetagisa kuddamu kukola ki? Kutusiba. Kati gwe bumativu ki bw'oyina obukugambisa nti gwe oli mu comfort zone tosaanidde na kulwanirira ggwanga lyo. Ava mu kkomera uli akyagamba. Ndowooza kino ne kijjawo. Abadde bagamba mwasibisa abaana b'abandi. Nze n'omulala si mumativu. Waliwo eyamubuuzizza oba nawadde ndaba NTV kw'oyo Olivia Lutaya. Ngamba tubadde tuwulira nti omusajja abakozeemu ssente empitirivu. N'agamba okusinziira bwe mmanyi pulezidenti. Yalina emmotoka, yalina amaka, yalina beach. Nga tannatandika bino bintu. Kati ssente zo zatukozeemu azikozeemu ki? Semakookiro zonna zaaliwo. N'agamba ye tamanyi ngeri ki gy'abadde afunamu ssente. Naye ye takikkiriza ekyo. Kaakati olwaleero bw'otunuulira omutima gw'omukyala ono Olivia Lutaya asaana kuteekako jjinja lya buzira. Ne bamutongoza era mu gavumenti yaffe we tulira tusoma abantu be tulisoma nti bano bazira alirifuna. Kuba omukyala ono bye yagenda yayanira bikyaliwo. Tebikyukanga. Webiri bikoze ki? Byebyo byennyini bye twali twagala byebyo byennyini. Kakati olwaleero bw'ogamba omukyala ono nti kakati ate katigamba nti tuwagira movement. Oba omukoze bubi. Kubanga waliwo kye bayita tears of joy naye waliwo amaziga. Nalabye omukyala ono ng'ayogera naye ng'ayina amaziga ag'obulumi agali munda mu ye. Okiwulira? Kwegamba nga yalisobodde n'okuba omulango omunene ogusingako awo naye nga yeekomya bwekomya. Gakusukako ne gatonnyagoka nga toka. Okitegeera? Anawe yagambidde nti ne ŋŋamba senga. Tetuli bakuva mu kkomera toddanga. Gw'ovanga muntu w'omu kkomera okukkiriza nti ye talivaayo. N'agamba temudda. Abadde banwanirira bonna bonna temutawaana kudda. Nakalabyako akantu. Naye kyabadde kyakuweebuula na kyakuyiga okumanya gavumenti gye tudiiringa nayo. Nti minisita omulamba watu kugenda mu kkomera n'abamukkiriza omusawo ekyo temujja kuvaayo. Era bali abasigaddeyo omwenda katubakole ng'ekyokulabirako.
Chechu chemba denjogera bulikasera chemba dengamba abantu. Ndiovanga ku muntu na yazo musango. Government ne mukwata nenga ne government obutafuna musango. Eina kumuga manta kirizo lwempaka. Yino government je tudiringira. Kati bali abasigala yobwo. Olwo mulamuzi ya uliriza chawo. Era musango chigwa ba uliriza. Wa koti macho. Tichukuletele okwenyamira. Omanyi fetukulide kumachindi kuno. Naye koti macho yafuka ekisekererwa. Si koti macho yo Kabuli Institute gwamali Museveni. Buli institute yafuka ekisekererwa gwamali Museveni. Buli institution. Institution is yonna. Zafuka manya institution. Zafuka ebisekererwa gwamali Museveni. Kubaga kati wolaba ogani wolaba ministries bolaba nebirale bigenderamu oja kwesanga nga tulina obuzibu obu tukozesa obudde bonna tukozesa ani agambye ani amusindise tetukyabuuza nti bukugu ki bwalina asaanidde tetukyabuuza yaziza musango kati notuka jeno nga atudde mu koti naye nga alina Olivia Lutaya gwavunana yawanika ekikonde kino kye kimuvunanyisa mukono just nakakofiira bakuvunana gwa kwesiba ku bomu sanya yalaze nti abawandika script za NRM movement oba government eno babulamu tebabula mbubuzi babulira ko ddala bagenze ne bamugamba ekintu nti fo bolaba kyagulanyi watugula ne twesiba ko bomu no tukala twesiba ko bomu tutulike ne polisi omwabuzi wa president yambadde babali namugamba mwakikola nagamba era twakikola ffe twesiba ko bomu tukala tutulike ne polisi awo nafiri awo wakomyo kutegera ningamba ningamba sikawulide asanya yagambya ningamba basikawulide ninkazaye mabega naga nekaga bakatya ufe mwatugula kyagulanyi watugula no tusibako bomu noga tukayo police omabuzana namuna nti mwachikola aga eh twachikolira dana chikola twesibako bomu naga tukayo police lega kakati gono muzimu babali egerije wagambye nti waliwo limit nange ku nsonga eyo eyo omutwego abanopo Museveni beyasonyiye bakubaganye empawa teri yo mpawa esinga eyo tukome kwao tugere ku topic yena Mbeyaga twachikola. Omwabuzi namubuza kati nina muzimu ndi. Ate yamubuziza nze yebuziza. Omwabuzi ade comfort nyo. Yakugamba nti babi bintu babiraba bwe tubira basiba babiraba. Sanya yazukira di tugenda mna. Nebuza sanya yazukira. Kuwanga. Agambe yatulika ne police. Asabire to yogedde. Wallahi so basidala. Sikulimba. Wekali. Eh. Wakalabye. Ye. Omwabuzi nga amugamba mwachikola nagamba netuchikola era nachikola nitugenda ntwesako bomu tukale polisi kachakula yatugambye kati nembuza bwe bamala okutulika ne polisi oyo aina kandaze I know you kawadanda ganga tujja nengamba naye wemba nzo weni are mwajikulira so kanempita sanya ne muwe unyonyule mboko okunswaza ekigenze walokotoka wano obaye na yenna eyamugambye okwogera ebintu wano wonna sanya akulagira ddala ali mukulabi nga womulabanga wali ate sikuliputa endagaano ya mugament mugayindi mwese wakobo mu mutulika ne polisi kakati yabyogera nga abiraba bifu naye abyogera tusobola okutegeerera ddala bana babajja mu kkomera biki be babagamba n'okuwaayiriza oba ntegedde Ochitakera. Chomola boli wa muganti twachikola echo twachikola. Nagama nachikola. Nachikola. Ha kati ndi na muzimu wedda gwendi na ko. Kati natunulide wetu. Kati president yasonyira. Natunulira. Omuwabuzi wo mukulembeza ye abadabu za kibuzo. Kukatiza.
nti bano be batulikane police bachikola kumbe chabuza chabusiru nyo sanyo kugumiza nti twachikola arayoge doko kakasa nti bali bagwagwa kwa olito yaswede na kira bawo nti kisanide ashubulira ana embozi yabadde nyuma nye yasanya ngenda jino nyako kakati bwetu wetu atadde abaana baffe n'abala bazze ku kitebe ffe twaniriza abaana abo bonna abavudde mu kkomera era ngenda babuulira buli omu amanye embeera eyaliwo okuta abaana abo teri n'ayinza kubavuma teri n'ayinza kukola ki just batambuze obulamu bwabwe abakyayagala okwetebamu struggle wetuli ate n'okubayamba abantu bali ready kuyamba ku bantu abo nga babadde babayamba ebbanga lyonna ekiwulira sikurepoti yasanya ate kubanga abantu ekitufu badde babayamba okiwulira nze badde mpulira nga abantu bagamba abaana Olivia amuwulidde yafulumye abaana badde tebasoma nagamba abaana badde basoma badde tebasasula baka buli kimu kyali nti kiri oke n'abala bonna webatu webabadde n'abala bonna webatu webabadde naye lwakuba abantu abasinga obungi babayamba baagala nnyo okuyambira mu buki butaala mu butaala waliyo abantu nga bo bayambira eddala ebya ddala nze nyina abakyala be mmanyi ng'oba n'ekizibu n'agamba bambi ng'olabi n'akuyamba nga tayagala namwogerako nga tayagala namwogerako gulira ekyeddala lyetulina nga tuludde ku oli kuba abakubaganya empawa eryabeesiga eryo liriwa eryabeesige nga baaligobye wawulidde ebyabeesige engeri obubinja bwababbi gyebweripa ku bayimbi abamanya kino awo tulikwali enisikini eyakiwaddeko obujulizi yabadde palaso yagambye mbu ku gaali zaabwe bayinako abantu nga baali batemwera ng'agezaako okugamba nti alien mu mute ng'agaa katolowooza abo abatemu abo bagenda kuddawa bagenda kuddawa kati kitegeeza tewewuunyanga nnyo ng'oli ku kibinja kya muyimbi ng'olabye afumisa omuntu ekiso kyekika ky'abantu kye bakuŋŋaanya kati ate palaso waba yakiwaddeko obujulizi toyinza kuwakana lwaki kuba kyali kituuseeko wa mukulu we okitegeera kati kitegeeza be balina babeera baki babatemu babbi twaga tunonyereze ku bano bonna n'abala balina abantu abalina amagaali ago abagamba obubi engeri obubinja bw'ababbi gye bweripa ku bayimbi ab'amannya ne bugamba buwaggaali awo wenyini wetubatugenda leero alien skin aleteddwa mu kkooti ne bamuzaayo era n'emisango negyeyongerako luli baali bamutwalidde essimu ndowooza ye fayiro eyaliwo awo eri redde eyali ewedde buli muntu yali alowooza nti bamututte ku byansambya olwaleero ebyansambya webyeyunzeeko alien skin wakukomawa akomawo lwakuna 28 alien skin okugenda mu kkomera kibe kyakuyiga eri buli muntu alinamu ku maanyi omanyi waliwo time wetwabanjiza Kibalama naye alien alina satifiketi gyakola nabuza Kibalama kyeki mu mutu buli bulungi mutunyonye naffe twegatte tubabanjizeeko yakola ki abeemu twakalaba yagamba ati Kibalama kyeki alien nga tamanyi Kibalama gwe babanja mu mutubulire bulungi mutunyonyole yakola ki twegatte twabanjizeeko bwaba otunulidde embeera nga bwetambula ekomera kintu si kirungi era sikirungi kyagaliza muntu na buli muntu yenna ali mu kkomera era osobola okusanga omuntu nalaba nze nga bakubye pulezidenti waffe kanisita nebabeerawo yagamba nti bashootinga documentary oba no party ki
Ebintu ebyo bisigala ku mutima abantu. Naye abantu bakimanye nti ekintu ekigenda ekyetooloola kimala ne kikomawo ekyavudde. What goes around comes around. Kalino kayimba, what goes around comes around. Bwe kitambula bwe kiti kuba oba olinga ku nkulungu. Kimala ne kidda. Alieni ekitufu alina abantu bangi bakozeeko effujjo. Omuli babawunsa bamabaala aganjawulo, climax, bwali awo omwana alina n'olubale, yakulya babawunsa ndowooza, voxi, be bamuko be batandikirako, waliwo otalo lwali akukomola edijuzi mu kkubo, lwali w'amaanyi nnyo n'ababoda ne bagenda ewuwe, poliisi naki be babajjayo. Ng'ababoda bamuvuna naki? Bakuba ababoda. N'omu ne bamutwala mu ddwaliro ng'azirise. Kakati nti entalo zibadde nnyingi. Okulumba eddwaliro si kirungi. Kubanga waliwo n'omuntu ayinza okufiira waawo nga mumukyabanja obutali bwenkanya bw'eddwaliro bwa muntu wammwe. Naye abalala abajjanga bataano ne bafa nga tebasobodde mukisa kutuuka. Obanga batuusa kutwala omuntu addewo akavuyo. Oba omulala n'akutuka lwakutya. Amazima gali nti Zanero ekikola ky'okulumba eddwaliro nga si kirungi. Naye n'amalwaliro galina okwetereza. Omukulu omusana ne gumwokya? Amalwaliro galina okukola ki? Okwetereza. Zanero nze eddwaliro ly'ensamba eryo liraba. Nabadde njogera awo ne mukwano gwange abeera America. N'angamba baateeka eccupa ku taata we nga bamuguziza omusaayi buwanana. Ky'atalinako buzibu. Naye omusaayi ogukyaka tebagukebera bulungi. Baali bakamuteekako n'atandika okukankana. Nabagamba omusaayi tegukwataganye. Nga blood group CM. Omusaayi muguggyeeko eccupa n'agisiba. Nsambe yamuteekako ne foosi n'emufulumya. Nabagamba n'alesa lugezigezi mu ddwaliro. Naye taata we kwolo yafa. Yangamba nabavuma bo ne basumula omusaayi ne bongerako. Naŋŋana nabavuma kyesabalangira nga tekiriiyo. Omusaayi bwe gubadde gukwatagana gukulootinga oba wa oba ebikiwe ebityo kati ebiseera ebisinga obungi nze nsambya ndi victimu waayo. Nnina omwami namwogeddekoko mu mbozi mu kati. Nakulabye. Omwami oyo yazzemu n'ankubira essimu. Ekyewuunyisa n'omwana gwe baabika nti afudde naye n'ankubira. Mbadde simanyi nti omwana yazaala. N'omwana kati yazaala n'ozaala? Yazaala. Naye nga wali baali bamulanze nti kawedde mudda? Dda. Omwana kati yazaala yazaala. Omusajja n'angamba ekigambo n'angamba oba baagala interview nji bawe tubanyonyole kubanga kye nabadde ndirabidde okwogera wali eri mu mbozi mu kati nti maama w'omwana bwe bamugamba nti omwana waafudde yafa otukagende yeesule mu mmotoka zimukubye awo ensambya mu kumukwatawo nga tumutangira n'agwa eri n'azirika. Ekituufu kiri nti bw'oba oli mu Uganda wano teri kifo kitaliimu bulumi. Naye ate ddwa amalwaliro galumya nnyo nga tugyeko nsambya. Kati abasawo b'e Uganda. W'ogenda n'owulira ab'ekiruddu nabo bakugamba nti bannaayi. W'owulira nti tugenze oba mulago buli omu w'owulira ewaffe Mukono. Engeri oba gye tujja abasawo bamanyi okugamba nti nno ojja n'akajanja. Ti asi asoose kakkana tokyankaalira wandi. Nzeeko ekintu kimu. Abasawo. Eddwaliro ly'ekiruddu eyo. Oba liyina eddagala oba teriyina. Naye simanyi alikulira kati naye obuweereza bwali obulungi. Bwatereera. Nkugambye simanyi alikulira kati naye obuweereza bwali obulungi. Bw'oba oyagala okukakasa buuzaako omuntu atuukako ekiruddu. Ate gakawempe galina empeereza embi. Naye ekiruddu lino ery'okusalaama obuweereza bwaliwo si bubi kati. Bungi. Era bw'otuuka mu kiruddu omwo
ngo inacho yakala bakuyambe olaba service nga za ukania dana bibi kawempe ne byane karata chisingo kunu maga private ngali badeka kwata abantu nge chatika ate private bafa ku sente zo kandi obalendo kudda tate private efa nyo ku sente okusinga ku mulwadde service tebayina wadde chovola wakati abantu abamu che bakola wabera munaka sente agenda mu government wajili kali akalibana mu private ama abo musawo balabo musawo ebya government ogenda unaka sente mu musawo ate bakola ko bulungi nyo e private ogenda nakawumbiko ate robange abegayirira bakatwa kati private che bakola nabafunye yo mukuku navu oyo gubateka ko nyebirowozo kuba bakama ulire nefa ba wansi nga wetuli ha banai so embera ya marwali logonna tuchije ku nsambya yokka ko babuli muntu wabo akaba wadada mu example ngeje muri abe machindi example za mweza nsambya nyona ewo ogenda ngo buza buli mu na Uganda medical system ya Uganda ekoletya abasawo zwalo musawo yangamba toleta bugumu twala bala badda ningambo wa kirai ka kitufu amaso ganno manengenda kemengawo aganumye mabega kawo zijukirawo okusasula ko kubawo kubosasula ku budiriso babumeka sasula wano sasula wano naye service abasawo je bagaba abe mengo yali yanja bulonyo ku nsambi abantu bensambi tebafayo banaye embera ya marwaliro ndibo tunuli ya marwaliro gane embera je galimu aba private ate kati aba Uganda bafudde nnyo ku sente nze ndowooza simanyi oba kino ekintu kisobola okukola naye we twagenda mu nkola ya privatization gavumenti yeggyako akazito nti buli kintu kyekola nekyaligenze mu sente za gavumenti nkwata sente neziwasudiru ate ne bagamba nti gundi ya sudiru ninga te muwadde okugula n'okuzimba ontegera kyenkugamba nkitegeera abantu ba gavumenti beekomya ebintu ebya gavumenti nebifuuka ebyabwe mu magezi tuwadde investa gundi nga olaba zinayitiru nga olaba eno kati gyemuyita kyamutawazi yali UCB n'ebintu ebiringa ebyo nkwadde ebyokungulu ebirabika byebatwala nga byafuuka bya muntu okitegeera kyenkugamba kakati ekizibu ekyo bwe kyajja wano nemalwaliro kyajja nti amalwaliro ag'amaanyi gafuuka g'abantu era g'abantu mukubeera ag'abantu gavumenti teyaregulatinga sente butya zibalina kkomako okiwulira kakati andi yefa ku musolo ge olwokuba yefa ku musolo gwe babawa kati ne batwala ku bantu sente mpitirivu eziri abunomo ndowooza isi gyoyogerako yemu neya private schools nti omwana musoma twala byabakozi ba gundi nga beekalakaasa aba Kampala parents nga bakaayana nti era ne sente babawanga abasomesa gavumenti webawa naye obuuza omuzadde weeri essomero sente zasasula wandowoozeza nti omusomesa waayo yali sonze sasula obulungi kati bw'oba otunuulidde bino byendabyonebigatta byenkubuulira nti gavumenti tetunuulira na butya malwaliro gano we gajjanjaba abantu wabula yetunuulira butya weefuna mu musolo kuva mu malwaliro ago katubuuze ekirala amalwaliro ago g'abaani agamu ojja kwesanga n'agamu gaabwe okitegeera kakati nga tolina ngeri kijo ogenda ku mirudima eyo gaye nti mujjanjaba mutya kubanga ogenda oyita ku mulyango jasanga wesefusi yakuuma ku mulyango kugeti kakati onaagenda okubuuza onaabuuzaani ebintu byonna biweddemu ensa kubanga twali gavumenti twalifunye insurance abantu bonna abajjanjabire ku insurance noogamba nti naye bw'otwala omulwadde ne bagaa sooka sasula miliyoni bbiri tumukwateko miliyoni bbiri omukwatako omukyala yafudde juzi badde bamumbuulira yafudde Namirembe yagenze mu ddwaliro ne babagamba okumukwatako kiba kyetaagisa kusasula miliyoni
obe mu kitundu kibaba depositinga omusajja agenze okunonya sente zifuna ngo budde bugenda kucha ngo mukazi pressure yiyongeredde ddala yafudde. Oshulia. Kati ebiseera ebisinga obungi nti gavumenti eno omuntu okumugamba nti okukwata ku mulwadde otugenda sooka osasule waliyo kyebuuzizaako okukwata ku mulwadde oyo ani agwa ku accident nga sente osose zitegeka noga kati kangwe gamba ne waba oli anoonyeza sente n'azifuna okimanyi nti woba amukutteko mangu oyinza okukwata akiriza embeera okusajjuka okitegedde kubanga sento nagenda zireeta era jazireeta nesoko mujjanjabe tuteekewo n'enkola endala gavumenti kino yali kirabye nti mu malwaliro gano waliyo abantu abajjayo nga tebeesobola bagibiringe amalwaliro ago ebasasulire abantu abo nawulirako ku ndagaano ekika etyo oba yali yamasannyalaze mbwemugakola newatwala yo gavumenti egasasula olwaleero mu mwaka gwa 2022 twaliyirira obuwumbi 15,000 amasannyalaze agaali gamaze okujenereetingibwa negatakozesebwa era twakola endagaano n'abasajja nti mulikola amasannyalaze naye amasannyalaze ago nemutagatunda negatakozesebwa fe tugenda galiyirira endagaano y'emu ye yali ku ddwaliro ly'erubowa eryo lye bazimba kati nti singa tulijja tuli muzimba tubaze ng'eddwaliro lino lisobola okulwaza omwezi oba omwaka tubaze nga tujja kufuna abalwadde 1,000 oba 4,000 senga tebawera tukibaze nti abalwadde bano wetufuna 12,000 oba 3 naye nga twabala 5 12,000 tujja zibalamu sente zibaliirwamu abalwadde zibaliirwalidde mutusasule ekitegeeza gavumenti erina sente zisobola okugamba amalwaliro gonna ndi omuntu wajanga we emergency teyesobola chulira let there be an evaluator agambe nti ono teyesobola tumukozeeko tumusasule otuba tusobola okusasulira amasannyalaze getutakozesezza kyokanga bagasala nako negavaako n'omala olunaku nga tegaliiko nene bakugamba agoonooneka getugenda osasula kyobola endagaano zi kakati kyenkugamba nti n'amalwaliro galina okwetereza alien skin ekikolwa ky'okulimba amalwaliro eddwaliro mu ngeri ya hooliganism kyabadde kikolwa kibi naye beyalumbye tugambe nti kati gavumenti besinga okwagala kubanga mu buli ngeri bukatuli ki n'amalwaliro gavumenti ebifunamu nnyo okusinga alien skin naye nze nange natuukako ekikolobero nga senga nayina eggaali kolo nalimba kubi mu ddwaliro ly'ensambi eryo lyennyini wetu otuuka ku mbeera newekyawa gwe kikulaga nti n'oli mukakamu era oli mutegeevu lwabutaba na busobozi saalina busobozi naye senga naawe wabulina naye bandigambye nti omusajja yakubye eddwaliro okitega kyogamba kyokka kikolwa kibi kibi okutwalira amateeka mu ngalo naddala okulumba abasawo abantu abo bamala ebbanga ddene nga bayiga ate abantu abasinga obungi tosonywa ne sabujekiti ezo ngola bwogenda kugwa kituufu kuli bantu kikumi abazaalibwa kuliko abantu ndowooza nga bataano abasobola okusoma sabujekiti ezo oba basatu abasobola okukola obusawo kuli bantu kikumi kuliko nga basatu bayinza n'okuba babiri abalina obwongo obusobola okusoma sabujekiti ezo abasawo abazi basoma okufuuka ekyo kiregeza abantu banjawulo nnyo so abasawo tubawo ekitiibwa era tubeebaza n'okubeera nti mwabisoma era okulaga ekitiibwa kyabwe mu covid wano nga ffe buli omu alinze basawo bagambye eki nga buli omu addusse oba oli mugagga oba oli mwavu oba oli munnabyabufuzi oba oli ki twalindanga abasawo bagambye eki kyekiraga obukulu bwabwe naye mu bukulu bwabwe tebabweyambisa ate okutta abantu oba okubba abantu okutta kwe kulaga jjala okubba kwe kubasaba abunomo mane omanyi waliwo sente zisuka ku bujjanjabi ng'oli tebatusaba sente zaalakizale zaalakizale ontegedde kyenkugamba zaalakizale naye ng'ate basoma nnyo okutuukaawo we bali
basoma nyo nyo neye mbuza kye basoma kye batuwa wasoma kutasabula mu kyokola valiyo musawe soka kye tumubalira mu fenga tumulabye kutasabula mu bwali tumuladde nga ali bubi gwo muladde oyo nomugamba nti atula teka obalaita sebu namukwatako kyoba okoleze oba si kye wasoma era si kye walayira kyoba walayira ekyo kakati alien skin mwene nasageriwo kugenda malwaliro kujja mu koti kuddayo alien skin file zigenda mwetu mako eno eriwe yabadde wedde yali yagwa mukumutwala bagera mtu mako file nyingi na ye kankuwe ya kantu kamulu alero abanyi filmu jibaita Prison Break Michael Scofield Prison Break wajira babulu unji kakati walaba jen walaba akabinja akalimu kabaita da company nizo basika jukira njukira nyo karakita azitiba kakati, kakati hao tiwajira ba just watunulira ntunulira kubanga omuntu ene yaba Prison Break mulimu jeno yali awakawalata eyawandikanga ekigambo nti sona nga bavudde mu Fox River likomere lyasooka kati wamenya Fox River jeno yajjanga tayogera naye nga wabera moto kawandika ekigambo kimusona jukira sona lyalikomera lindala nalo lyakubira wagwairako ngaali musona ngavudde Fox River filimu yo laika wajirengera bulengezi omanyize ndi nnyo wa sports kakati naye nga filimu eyo najira bako episodes ezimu kakati mwalimu mu Prison Break mwalimu kyebaita da company eyo ngiye kolachi da company yali system eri mu government eri mu bakanywa musayi naye nga kye baagala kye kikola oba mu court oba mu president's office oba mu ki yali yamanyi nnyo nga buli muntu agitya naye teri yakolera da company nawaba yali yamanyi ati atagwa agent Mahone yali akolera da company waliwo ekisajja kiri ekiddugavu ekyayiganyo Scofield ekyebirevu kyali kikolera da company waliwo jeno ewakawalaata eyali tayogerayogera nnyo yali akolera da company abo baali batiibwa okiwulira kakati bano ba Michael Scofield batibaga ba waliwo omusajja oli yagamba nti nze nfuka amirira Katonda yekka ne bamukuba amasasi baabuga bafuka eraga nze nfuka amirira Katonda yekka bwe baali batoloka naye woba otunuulidde firimu eyo the company n'amaanyi gaayo kitwale nti ye movement ye yo yennyini mu firimu ya Michael Scofield nga eyina influence mu bajasi okukyusa yakyusanga buli kyayagala okukyusa kabe pulezidenti ng'ovuganya da kampani waita ogenda kuba pulezidenti ne muna da kampani yagwa da kampani yatuuka time kati Mahone ye muntu eyasinga okuyiga Michael Scofield naye yatuuka time n'amwegattako era ne bakuba da kampani ekigo lwaki nkugamba kiyo ku mbeera eno kinkomezeewo kikomezeewo ngeresa nnyo lwaki nkugamba kino teri mukozi wa movement atagenda kugwa teri mukozi wa movement agikoleddeko atagenda kugwa basooka ne bakwazika ku maanyi naye tebakuwa buyinza basobola okwazika ku maanyi naye tebakuwa buyinza kyokka ate ensobi gye muyina temuyigira ku byaliwo omuntu atamanya gy'ava tasobola kumanya gy'alaga nga gy'ova tojjukirayo ate otegere gy'otanagenda
oyina soka kujukira nnyo wova okumanya gyolaga lwaki nkugambye ensonga eno era nga njigumiza the company kitwali nti movement basobola okukyusa kye baagala mu time yaabwe basobola okulagira abalamuzi kabe bakoti masho ne basala kye baagala basobola okufuga koti zonna naye basobola okugwa era bamala ne bagwa abakozi ba da company eyasembayo walogo basibako eyatamuka mahone mahone yamukuba amasasi yamusibako nekinja namukasitu ya munyanja alime kuva ku lukusi oyo musajja omuddugavu oyo okiwulira naye bamutokyalinga namunyonyola nga amutokyalinga yakwata engalo zino n'alonda mulumu n'agala luno olugalo olulaba nti ŋŋenda dufumita empisa ekume wano naye ate obulumi ogenda buwulira mu bwongo kyokka ate sigenda kukkiriza kuzirika ogenda kuba onzirika ganamasanyaze gendeese nkukubodde waggulu njagala onfiiringa obulumi obwo yatuka neyegalya nti waakiri nzita namugasi tosobola kufa njagala nkukuumire ku bulumi obwo nga waazirika ng'ate amuzza engulu okiwulira naye bwoba otunuulidde ebintu bino byonna bye nkugamba byali mu kabinja ako kabayita da kampani buli yakolera da kampani baamutta buli yakolera da kampani yagwa mu movement buli agikoledde gwe bayazise ku buyinza genda obateeke ku lisiti Brian White omumanyi wamulabanga wamanyi wa podium wamulabanga agwa namulabaawo ng'alaja na balamu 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 oyo awedde kitata wamulaba kunga wamanyi yali wamanyi ababoda boda bonna wamulabanga agwa abantu ne bajja nti bantema omukono bantema okugulu batwala ki oyo awedde kiwana oyinza okwagenda tewamulaba yavuganga n'akamotoka nga twakagazaako twali twakagazaako erinnya e Kampala mpaawo atali kaaba wamulabaki samulaba oyo simumanyi wembule wa wembule weyabeerya wembule VCCU ayayaya sajja alala yu abasajja beyagala abo nga tandagana mweno flying squad waleeko omuntu ambala pistol mbulago nga jambadde nga mudaali ate nga bagamba tomutunulira nyayinza okutwala nga yali muzibu nga newakyuka bwati n'agamba nti ono alabika ayinza okuba yali mubbi kiwana yakulabanga n'emiliyoni yo najja n'agikubbako n'akuteeka ku babodaboda wali nti weyabamalidde piki kati ne bakkuba naye nga ye yakubbye naye ng'akubbye mu mateeka era ne bakutta kati kiwana aliwa baamutta dda kayanja yamuwanikira omukono nti ono w'amaanyi nnyo mundeeba wilison era newe yamukubira amasasi naye kiwana yatta abantu bangi n'abonyaabonya abantu bangi yamala kukwata ku muyima bwe yatta omuyima ng'amusse gwe baaleeta kiwana mu kkooti ekyo kye nkulaga basobola okukwazika ku maanyi n'otamanya we gakoma naye tebakuwa buyinza ebyanjawulo bakwazika amaanyi naye tebakuwa buyinza kakati gwali eyo abo be nkuwaddeko kati naawe tandika okunoonya abalala ogambe nti yi bannaaye sipapa yalagawa omanyi kye bayita okutambula ab'SFC 8 nomala nab'emyezi 6 nga otambula nabo nga balina ne drooni ebavaako emabega yalina ekulembere alina ekulembedde waliwo ebavaako emabega ne basiba oluguudo bakyanyumyamu naye nga n'abasirikale bonna abakuuma si bina okutebereza mbalaka ba SFC nga bali amudi alina pisito alina emundu enene full combat kiwuliramu full combat okiwulira kati aliwa kwe kwazika ku maanyi naye nga tebakuwadde buki buyinza abantu ate bye babyerabira nabana abajjo bakolera abapya tebamanya gye bavudde kyobola we tukiraga kenzo agamba twamukyawa okiwulira tumulaga ekituufu n'anyiigawo n'omugambo ne abasajja tebaagala music industry federation tejja kukola kubanga corporate tebayinza bakkiriza gaggawala nga timukutte kazindaalo bayagala bafuna bye babasibira n'ogaa nti bannambe mwaboogera biki ku last minute byebino ebikola ki ebivaamu nti olwaleero bano abasajja oza emisango gyonna nezoyita stanti nga bakuwandiika
yalumbe wabajjo na atumire motoka yi gojiita sitandi ndi mwasoka kutesa wanobigwa na yeri kesi kusigalako yachusa nobati obulago wanobigwa ne kesa sigala kugwe ontegera kati gwe wano oba wa wana manyi nenga bazitumye wotako kuli anti bukedde unonyereza ku misango 15 ngeina nobujulizi bwo butambi fayiro bali muzikola ko bateke kwa lini skini bukedde ani ajikulira bo the company okitegera the company ade kuba bukedde we kuluza abo the company kuba olwegeze etani sokunonya fayiro zani zali yeni skini kati the company bwebanga yo ekoze sezako etta weyagala okutta ekola ki neteri yali akolede the company nga akijjanya abantu namaliriza bulungi kubanga abasajja basetula mapensa basigala eri mu the company munda zo oyaveo oyomulekewo oyomukwatirire kasito otandika abadde company ab'omunda abajenozi nga batandise okulabula gwe kola bw'oti gwe vambya ambalo byaffe gwe ngomanya tikaweddemu waliye ekiri emabegeyo kyotayinza kutegeera so omusajja tusobola okubanga tuli kwa accident tuli ku simu naye nga baali balinze emanduso spark emanduso baali balinze just katandika muliro ntiwe kabe asabwe pa omuliro gutandikirawo kakati hali ye nikyaliko kubanga bw'otunuulira n'abantu badde bagamba nti abadde n'abasirikale ba UPDF era nga Julio yo omu kubakola ki kuko bagamba nti wa UPDF badde omusomi n'omukooti waga ekikireerese talina mulimu kuba senga badde wa UPDF yandibadde mu kooti masho ziri kumpi waneno badde omusomi waga ekire nti bakutuumatuuma ebintu n'ebintu ebakutuuma nawe n'obikkiririzaamu nti nze nabagamba ndina basojja bagenda okutwala eri nga bagamba nti kati basojja batulagisa ebiwagabo boyina buli muntu yenna agenda okulagana ne movement kimubeere mu bwongoza nero kye bakola alien skin kye bakola kitatta kye bakola sipapa kye bakola blind white kye bakola kiwana kye bakoze abalala bonna bonna be muzimulaba ekintu kye kimu kyekyo kye bakola basemwogerere bote bapapa zinyo kyekyo kye bakola basamusoni kiseka n'afaana amakage nga bagatwala okiwulya kyekyo kye bazze bakola abantu bonna oba abantu bano bebabaazika ku maanyi beerabira nti babadde buyinza kuba waliwo bebabaazika ku maanyi ate balowooza bebalina obuyinza nti oli atuuka n'okukwata ssente n'agamba nti emirembe gyammwe egirijja nammwe muli balako guno omulembe gwaffe kye tuba twala amavanga tagano bakathe ane n'owulira ng'omulanga gukubiddwa ndi ennyumba egenda kubanga waliwo omuwabuzi wa pulezidenti omu yagamba nti bayinza okusiba lyeni sikini nga wendi nakubye essimu egyo ne ŋŋamba timumusibira waawo mutagende okyegera kati for now esimu oba tebagikwata nga omwana yamuyiya n'alowooza nti bagikuta naye nti y'omu yakyaliwoyo for now ate kwetabye mu kooti ng'agamba nti banange ekooti nzibu nnyo temukoote mulekanira wana ne ŋŋamba ye esimu takyagiina ne mbuuza esimu takyagiina nabagambye musigale eri ku fangoni ne mbuuza esimu takyagiina wali yakuba etya abantu bano beerabira nti obuyinza waliwo bannannyini bwo abasetula n'empiki okulabisa abantu bano nti ku tayimu etuuka okuzannya ebyekisiru nga be balina okukulembera kuvuma abantu nga balina okukulembera kuba abantu ab'amaanyi mu the company tebaalabikanga ne jjona oyo bwe yajjanga yajjanga mu motoka ne boogera byonna be boogedde nga tayogera kigambo n'ekyo abandiika bwandisi kapapula sona n'atambula era tolinawo omulabira muvunaana
Nete mwera vila. Mm. Ntu wade company yali ya amanyi. Mm. Nefe tuina Schofield wafe. Mm. Walio kumenya amenya company. Mm. Walio kumenya amenya company. Mm. Era bajja kupangisa ba masina lebo nabona na yeze nkulayirira. Omanya abantu walio someka abantu abereze mu kyagula nyengere jibakomere kerede. Ah osobolo tubulira. Tigundi yerega nafuka wakati bwati. Kakati? Mm. Walio akatamba bakaitanga kisumuluzo. Mm. Wakalabako. Nakalabako. Kaga mulimu akagera kagamba nti akate kanene wachikere mutono ne wachikere rumuye waga atomere kumune nakate wachikere yarabika ekyulira akati ebisale bisinga obungi kati njagala otunulire saka eno ombuli yeyongera manyo babonafa Sigenda kugenda ku story zilinga bachali elimbi akuyimba. Tugenda mu mbyo bufuzi. Nga abantu batunuliyo omuntu wabwe president wabwe gobalonze. Mayinja ali atya. Yakomawo na asilika yakube ekivulo kye n'agamba. Okuba yakuba akayimba kali nti olaba owangula bajasi naye ate bana abadongo. Naye erabira nti seruka mama yute. Naye mudongo kennyini. Sebusiru bwanjoka. Mm. Ntine yenyini yali mudongo nga yevumiddemu naye nga teyalabanga ali muggulu. Okitegeera? Kati oyo omu kamiliyoni ali atya? Kendongo agenda agikoowa. Basajja mivula ali atya? Oye, tajajibwa kadisi. Abo basatu ashibaga kati ali atya? Alimanyanya mikebe. Eh? Alima nyanya miki. Kwa batunuli basako linge soko buze nti nuludini wali. Ne wanonga akube mundu mu chagula nyoko yono no boyononyi. Wawe yali asinga okubera kiriya nyo. Bwo magenda ngo basako linga mpola go government. Omuntu wakanya omuntu alika mafuta gakatondo wakanya katonda mwenyini. Erobo lwana naye. Nero akumetalo za katonda tagenda kukwata kusitira mu banga abantu nga bala bakube kutaka. Okola mpola. Kubanga emyaka 10 mbulabikanga olunaku olumu maso ga katonda. Okitegeera? Kati okutuka mpola. Katonda ayinza n'okulekawo ne bagamba nti gundi nga muvuma akyaliwo naye nga akyakunoonya wenenye. Naye nga bikyaganye bashibaga kato baliwo. Bali eyo kaabwoko gye bapangira ensi. Kati obulamu bwonna buno bwe tupanga. Manya tebukoma mu the company. Oyina nebweru gy'ogenda okujja. Bakomekereza bubi. N'abalabo nabo bagenda ohayalinga. Mu kiyigo okuva kati. Enkomekereza yammwe ejja kuba etya. Kati togwerayo nnyo ng'olinga agamba nti wafunye obuyinza just baba kwayiseko bayise kumaanyi. So alien akomawo nga 28 musabira ava mu kkomera naye kibe kyakuyiga eri n'abalala bonna tokozesa bubi maanyi ago kuba amaanyi ago the company ebiseera ebisinga obungi tekola muntu maanyi the company eraba abantu kwe bamaze kukola maanyi gwe hayalinga. Okitegeera kyekugamba? Nekusanga oyimiridde. Yes, kusanga oyimiridde. Bw'oba otubira ng'ekuta. Kakati togwerayo nnyo n'ogamba nti nze n'abantu sikyakola ki? Sikyetaaga. Ke nafuna da kampani kiggwa kye njogera kye kikola. Abantu bakuvaako kampani batera kyekwagaza. Abantu bazze mu bungi. Bazze mu bungi naye abantu abazze mu bungi mu capacity ki? Ekyo kikulu. Kiwana. Abantu bajjula kkooti ne babula ne balaga. Kati ali ne kampani teyagala kuwulira nti gwevunaana alina n'abantu abajja omulwanirako. Baleeta bbaasi nnyanga bwe bujulizi nga bonna bazze kuwa bujulizi ku muntu ogwo. Kyegambye nti bazze mu bungi naye mu capacity ki? Ekyo nakyo kikulu. Kale Dr. Isa Besigye.
na ye aliruzira. Mm. Ba mukwatira Kenya yo mbo yali ali mukutebeka kulya mu nsiru kwe. Mm. Era nebo audio bofulumye ko ngabwogera ne tusaba bubu verifying oba AI oba bwachi na ye ngabulaga. Aine ebintu byali agalogula na ye akasinzo kwata abantu waliwo agambira anti Bobi Wine alina abantu na yeta lisiriasi ku nsonga zino tugamu wai yakubuuza omukulu oba bya AI oba abiraba atya ayo the press basically ayagala kumawo politikale waliwo abagambye bamuwakkaliro naakaliro ng'obateeka aka bulungi kati simanyi gobiraba otya omanyi Government eno kye yasooka okukola okuddira bannabyobufuzi olumu ab'amaanyi okubafuula ebisekererwa ekikoze ennyo ate badde ekikola n'obukugu bwayo bwonna naye wootunulidde Besigye Besigye yafugako Uganda mu opposition okumala emyaka emirungi amakumi ago abiri yesimbawo bbiri gumu Nesimbo bili mukaga, nesimbo bili kumi na gumu, nesimbo ne bili kumi na mukaga. Ebya kameka. Abiri. Ebya kabi. Bwawo gitunulide jonna nga tugendo giitaitamu. Besije yaina amanyi. Ne wonda wonda nga tambulira mukalulu. Yamanya dinta ina kuyekera. Akalute kakula. Nandi muwane no mu Bili kumi na meke ndi sembye. Ngataze kwesimbawo. Ngataze kwesimbawo na agamba. Bili abili mugumu. Na agamba. Okusinzira bwengeze seza. Emirundi giri eja akalulu. Kati ebya akalulu nze mbivuddemu. Kati. Era bamukwata bamubuuza kati wadda kubiri wa. Kati Besigye. Bwaba walinga myaka anamu etana. Anamu munana. Atano. Weyatandikira kati ayingira nsanvu. Wayagala okuyekerera. Okoyo mubiri kuba gukoyi mbiri wakoyi cyuko wali yacyari muvubuka nga cyashobora kuba ne time irwana imyaka 5 musiko biki obwo kuyekera government Besigye twamugamba nga tuyingire ikibuga tukole kino yatukubiriza konti muyingire sebo yakola ziwoko tuwaka woko tuwaka yagamba konti tuyingire yakirangira ke kirango cyagara tulange Okay. Bade sina kufuna. Baina gwe bagala akirangi. Nebo mutaimu yabwe gye balina. Yakirangako. Myaka abiri tebakiranga. Kakati. Bagala tuvuga speed mu nsobi. Chovola mu kotinga akotinga mwako. Mu kutuvuga speed mu nsobi batukose sicho bakola ki? Kankuwe ky'okulabirako. Besije bamukwatiddewo. Kenya. Besigye nawe yava wano nayita ku kisaawe Entebbe. Nayita ne ku Kenya. Wona nga alina ebyokulwanyisa. Awo simanyi. Kisaawe ky'Entebbe ekyo tugenda kinoonyereza ku kikebera kiti. Tumanye tunoonyereze ku Kinairobi. Kikebera kiti. Bwaba yayita ku kyono. Nayita ne Kenyatta International Airport. Naye n'atuusa emundu mu hoteri. Omanyi? Oba yazisangayo. Ngenda kunyonyola ekintu kino ate omwala okitegeere bulungi. Waliwo omusajja ono gwe battira ettake. Yali munnamawulire wa Saudi Arabia. Kashogi. Kati Kashogi oyo kankubulyeko ebimu ku byafaayo bi. Yawandiika ebintu bingi ku bwakabaka wa Saudi. Bye baali bakola ebyali emabega ebyali ebikyafu. Naye ne banoonya omutta. N'afubutuka n'agenda ettake. Nagenda America. Yes. Kati bwagenda America. Ne baba nga afunye omukisa ogumutolosa okutoloka. Ne yali ayagala kuwasa. Kuwasa nga ayagala empapula. Ezimulaga nti yakola ki? Yafuna divorce. Empapula ezo nga alina kuzijja ku kitebe kya Saudi. Bwe bagenda bwe yali ettake yamala kuyingira era yajja na mukyala we n'amugamba senga ziwere eddakiika bwe ziti ngo sifulumye manya banzisitwa n'okubuuza
ne yeleta na ingira. Bali wabatuka okulaba ku musajja we bayina obuyinza. Kwemba sayi bayina obuyinza. Obaka tintegerekese. Kwe kumukwata ne mamutema atema ne bamutekane mu chuma chenyama ne chigaya. Am I clear? Nkufuna. Kiza be sije bwe yatuse Kenya yagenze ku hoteli. Ku hoteli kwe ya booking okusula. Namala navaako. Nagenda ku kizimbe ekirala. Alabe ku muntu. Ku muntu we. Bamuwambidde. Weebuuziza ku hoteli y'abaani eyo. Ku kizimbe kwe yabadde agenze. Kuba si waliwo ya bookinga. Eno mbu yabadde agenze kwa ku muntu we. Muntu waani. Anti tukalituletinga. Tukutula amapensa. Yabadde agenze okulaba ku muntu we, omuntu waani. Ekizimbe hoteri y'amaanyi bwe tekiri mu kibuga wakati. Tekirina kamera. Basotulaga ku katambi nga bawamba besije. Sinakufuna nkugatta mpola. Bwe batamanya tulaga katambi, baani abamuwambye. Okumutuusa mu kkooti wano baani abakoze omulimu ogwo. Kwana ffe tumulabira mu kkooti y'amagi. Baani abamuwambye. Ekirala, security ya Uganda yayiseewo okuyingira mu Kenya. Okolerayo emirimu gyayo. Okolerayo emirimu gyayo ng'ate Kenya nefumu ekiwandiiko ffe tetunakimanyako. Je lwaki security emusanga Kenya nga yayita Ntebe. Kakati. Nga bulijjo emujjana ewaka. Kasoje. Baali bamulinda waliwo bayina buyinza. N'ekizimbe kino ababaddeko n'obuyinza. Era besigye yagenzeeko amanyiwo. Nti kino kyo baana ayogera kiri wagamba yewambidde oba bamuwambye ba yewambye bakoze atya. Wali woteri eri y'abannakenya. Oba bajja kuba bagiraba. Kino kizimbe kiri mu Kenya naye ky'abaani. Bananyini kyo. Era baani abakolerako emirimu. Kubanga tekyafulumizza. Wawulidde woteri eyo ng'evaayo okwetonda. Kyemanyenda okugamba. Ku lwabe sijja okwabira ku kizimbe kyabo. Nti ekizimbe ekibanga ddala kiri mu bizinensi. Ekikolwa kino kiba kikuba bizinensi y'abantu okutya okugenda osula. Ne bagamba nti ku Serena, ku Sheraton. Webawambidde gundi management ya Seattle eba yavuddeyo dda. Newe baluwa. Newe baluwa. Ennyonnyole. Na mutyayo gw'abadde. N'akatambi n'ekalaga. Kati gw'ogamba ekizimbe kino weekiri tekinnayogera tebikikwatako business as usual. Kyani. Okay. Bwe wabadde okwakalakasa ku Kenya kwekuli. Wano tulabyeko diko ezibadde zizannyiddwa. Nga lutaali wano. Abuuza ku mukulu munatwe mu magezi. Nalabako n'abantu abanisa ebipande ne bokya ne ku patrol za Uganda ezaali ziyingidde Kenya. Twamanya kika kya muntu afuga Kenya. Naye byonna byonna nga mbigasse. Besigye abantu kati baabuukamukko. Obukodyo obumu butuufu naye obumu bukaddemu ate. Abantu abamu bakina ebintu ebitakyabalya. Ate bino bye twogera Kyagulanyi tasobola byogera alina kugamba nti kibi nnyo okukwata Besigye. Kubanga yagoberera amateeka. Okitegeera? Era n'agenda n'amulaba nako. Era kisiga ekifaananyi ekibi ku Kenya. Nti kubanga Kenya eyo waliwo abantu be baakwatako era Kenya. Baali be FDC ndowooza. Baserabidde. Ne bakomyawo wano. Kenya eyo waliwo baali batake n'omungereza omu. Bakwata. Banamawulire. Nga badduse eri ne babakwata ne babazaayo. Kati ebiseera ebisinga obungi tugambe nti nno oba oddukidde Kenya oba tudduse oba oli mu disitulikiti ya Uganda. Nze nafunye dda okweraliikirira ku bantu abamu abali e Kenya. Kakati ate wayinza n'okubawo okuzannya komedi ow'amaanyi mu nnabyabufuzi. Kuba Museveni kati ekintu kyamuzitoyeko naye anoonya gwasuulira buyinza.
Ne hatu wakota yagala busuli na chagulanyi. Hatagu ya teka teka abutwali. Bala babu watu obu watu. Abantu bamwa itaga amu wade. Chuvula asubulu gamanti ya msajja wange. Kakume uwa chini busuli kuonu febamu. Tuzo wakufuna angeche Kongo. Na kukamba konti ya fudisi ya akademia NRM. Gwitebe za wajewe wadobu inza. Eche Kongo tusubulu chifuna bulunji. Kwe Kongo na uli date ya raira ya liwakusatu. Ate woku bili ate yesi ya raira. Mbato oli oli ya mutekao. Gwebele yovuganye tulabe. Akati. Kalabu nubutambi obutambula anga gamba diru diru diru. Era lwaki babutadde bamukutte. Ate bunga pula kapo. Kade chitegeza babulina. Lwaki babutadde bamukutte. Eba nteka teka. Katonda fe ya salao. Motonzi. Munteka teka. Mutaimu yokutebi bintu labitera. Eba nteka teka. Katenteka teka yu. Saga lijewa ntukumulama nyoju wa wali la kochi. Fetuga amanti okuwa mba abantu ngubaja munse ndala chibi. Chibi. Okuwa mba omuntu yavuganyako kwa presidenti chibi. Chovola ba. Baada ya kuba mauli kati opposition leader mu Uganda yana. Nibobi waini. Ne walala mauli ga message. Opposition leader wa Uganda kwatiddwa awambiddwa. Nandi era nayo abopo. Opposition leader wa weyo section. Kakati. Singa bagambye the leading opposition figure. Kati. Awatwandi gambye ti Bobi Wine ye leading. Kati ebiseera ebisinga obungi. Bwetuba tubyogera ebintu bino. Tutegere ebintu ebyo. Kigendererwa ki? Government kino kinamu interest ki. Besiye. Bamukutte ku ki? Mbwa ayagala kugula byakulwanyisa kujjako government. Mikono mu mingeri etali ntuufu. Bebo, odio obutambula obwo. Abigulawa, kwani. Ati nze mmanyi nze mpuli. Odio obutambula bitundu tuwa. Batuwe sosi kwa abugula. Irando oza. Irando na kubulida. Tebadamu neba kulimba. Irabo odio obu fwetu wabu kubidwe bituli. Tebadamu neba kulimba. Tewabaono mtu nomu akulimba. Mbo mtu wa gendu gulebio kula nisoko yekele kujia government. Akuma masimu na alikodinga WhatsApp. Tu waba angayo mtu wa chikulimba. Mwami Museveni. Wawuli mbozi ameri ya chambade. Ameri ya chambade. Nga soko kula kumwami Museveni ya genzi wachitawe kusababu jambi. Era ameri ya chambade chitawe ya mga mantiyo ni Museveni. Oshulira yatuka waka. So waliwo na masimu agolukoma. Jali agende Libya okusaba obuyambi. N'amanyi ago ne bagakyusaga abasalimu sali. Oli yali akandwa naho ani Kalebo. Kalebo. Ne yetuma salimu sali. Omulane yetuma Shabani bantaliza. Bano betuma bani okukyusa kyusa amanyi ago. Ogenda okusaba wagenda fi watu kabutusi dalikiti katano ndaso akobanga abusabira kusibu era kamalo kubulira kabaka okujja mulutalo kutuka ku bantu be mu buyekera yatambula najja mu ruwero kito okuve bungereza obaka baka yajja era mwami Museveni nalabu wako otegera so waliwo ziredio waliwo simu waliwo buli recording nti baso wanubule tila wali kodi nzima nga baka tade kutepo wako jinja. Na hii yatuka. Yatuka. Terimu yekera. Hili ya siri ya so mundu yetuki. Terimu yekera. Alikodi nga watu sapo. Nga sabi ya kula nisabija kwa government. Mbu ya kuba ya kasimu. Awanyo nyele boba ini wali katunze mpebi okula nisa. Kakati omuntu omugezi yeka ya somole okula bechintu echo. No damune webu za dalavaru korerani. Nuna damu ni webuza bakolirani. Kankuwe chafayo chimu. Saba yeke na cha sinze mu Afrika wano. Yali mu Angola. Omujukira. Ye, Savimbi. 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 Yali mu yekera. Eya yekera Angola. Okumala emyaka. Oba asatu mu emeka.
ajari mwasatu. Na inga mwye kilari. Neba muno nya. Na akulachi. Na esa vimbiru ya koza sakusimu. Ngari wansi womuti. Yali akubira mwana wendo woza. Weba piki inga gundi. Neba mutraki inga era weba musanga awo. Neba mukuba. Ojita gira? Ewewe na mesejete babimaji. Katika walibu batende kena kukuhuli ya musajia kano. Oshita gira? Abate gira nyo. Ewewe na mesejete babimaji? Ebyo. Sika mamuno tayeke langako. Tuwa gira kumeseje yali mulutawuluwe chieke na monsiko. Ngarino museveni kumpi nyonga maji nebiko labia museveni. Bena baite babimaji? Kakati ulewa fulumianti kakati mebunu wadaguzi sebyo kulanyi sobo tamimbuli li. Obera nga mugeze ekimala okutegeera ekika ky'abantu bwe tudiringa nabo nakyo kye basobola okukola. Kati bino ffe kaffe tubiraba kyagwe ntajja bibagamba. Kubanga ye ayina ekitiibwa ky'akuuma ng'omukulembeze. Kati ffe banambemu nza kuba tochi ne ngamba leka gundi gwe. Omupiira oyo gwasamba penalty ezo yali azikubye kama nyiwe bazikuba. Tayinza kubanga. Okiwulira? Era we bakijjayo n'ogamba nabano bano. Tanja ali ku level ya kano. Tasobola kuba. Ebyokulanyisa mu bigula ku WhatsApp. Ebyokulanyisa ebimejo by'amateeka ebyekera n'eggwanga. Bya WhatsApp. Ndoza n'essimu. Teri byakulanyisa muyekera genda kuyekera ggwanga. Akuba simu. Kakunyumiza ekintu kimu. Waliwo kubyako customer care service center. Obuli akagamba obugambo basoko kunyonyola. Akamu kubuka baka gamanti amaloboozi gano. Gonna ga ku recordingiwa. Akiregera. Kireza. Esimu zino ze twogerako namba emu oliwo. Kikakasa bukakasa nti wajuye bazi recordinga. Akiregera. Ate omusajja abaddeko mu security. Kakati olaba nange namba emu nkimanyi. Ololi. Alright. Omuntu sebo Katonda asobola okuvaamu n'okola ensobi kati nga ogambye savimbi. Kuba yali akimanyi emyaka egyo gyonna. Naye Katonda asobola okuvaamu n'akuwugula. Kati olaba oli eyajja ng'ayambadde omujoozi ayogere n'akatwatikinga obulunga yali mukomera. Katonda asobola okuvaamu. Tusobola okireka waawo. Munnange. Nambe mutakiriza mu Katonda ava muntu. Munnange Katonda nzikiriza nti ava muntu. Nkikiriza bulungi Katonda mukiririzaamu. Kuba obutonzi bwonna buyimiridde ku ye. Na ye. N'omuntu asobola otetenkanya. Enkola n'efaananako ey'obwakatonda. Kyembadde nkulaga emabegako awo. Nga nakulaga ku pulogulaamu gye twamulokola. Ne nkulaga pasita ajjudde omwoyo. Ne nkulaga a product of so much training. Gift. Ne nkulaga ne talent. Nabikwawulira ndowooza. Mukubuulira enjiri. Bana abantu bano be twogerako. Tokwikiriza. Kale tumalirize ne Haji. Haji bamulese mu kooti okuwuliriza bail application ye. Omulamuzi era taliiwo. Luli omulamuzi yali agenze kusoma oba leero abadde agenze kukola ki. Ekyenjawulo ekibaddeyo leero omupoliisi agambye omu ku badde batopinze security tewali akkirizibwa kukwata kamera mu kifo ekitetaagisa. N'omuyeye bagukendezezaako. We stand for men egenze ekendeera. Oba babadde kuba budde bubadde kyenkana bwe bumu. Kadde kwali yeni naki. Naye dda baabaganye. Kubanda byeko viki ng'agamba olunaku olwaleero bangi bagaaniddwa okuyingira. Yes. Kye twali tugamba nti emisango egimu tegyetaaga muraale. Mukazi yawaaba omusango mumutayiza mukuba. Atuse n'okujja ku poliisi nga inafuna patrol yino mujjawo ku kkooti. Kati kiba kweri kiri fair. Ekyo leka amateeka gakole ate olaba musango gumala ogenda mu mateeka. Omuntu yenna kati olwayo kankibabuulire. Eyeetaagisa musango guno taba wa wano. Tetwagala wandulu. Omuntu yenna bino byafuuse bya papers. Ne submission gy'olina okuwa ng'ogiwa wali mu kkooti. Ekigambo free alien tukiwandiika.
tachina chitegeza kukoti. Mm. Era wakati firi haji na utisati nubambala. Mm. Tachina chitegeza. Chitegeza awoleleza haji amoleleza atia haino kuwa smart enough. Mm. Awoleleza ali na amoleleza atia. Wanolua alilo chetuogera kemi ntubiri mateka. Mm. Haji inafuna baloo ya balunji. Okusolo muta asomu sango. Mm. Kubanga mutaimu yokutesa gwayitako gugutesezebwa wako gwakolachi gwayitako kati aina kufuna balo ya balunji okusolo kuvunuka omuchi omusango kati taddamu kwemenya bwongo na birowozo. Mm. Taddamu akole just kintu kitufu bafailinga ebintu ebitufu. Mm. Bateka kumeza ebintu ebitufu bawoze ebintu ebitufu guno omuyeye. Mm. Gwinza na vuma mulamuzi nga aitawo. Na kusaliyo musango mbusungu sosi mateka. Na kukusingisa. Chovola ba, omundu omu wa nabagambye musigale kufangoni. Asoboro kujayono. Chokate wali kuhaja mujenye. Mujie katiracho lohoza anti wano musigaleri. Ate kuhaji mujie. Omundu yomu. Mm. Agama mweko techitibwa. Mm. Wanagama nabagambye musigale kufangoni. Mm. Wano yagama mujie. Anasi bisani. Kolo oza anasi bisani yao. Ona yagala mujayo obata yagala. Wechitu segwa yagala ukujia olabi ya chukula chakola. Mm. Olabi konga kube nduru. Mm-hmm. Yeah, yes. Anyway. Wetu wabade ayo ndo president nambe mkosefu muna ye. Era tutambude mpola. Mbozi mukati abili mu mwenda. Wanda imbega ilide. Mm. Abalabi mbozi mukati. Mm. Abalabi bazanero. Mm. Abalabi buli omuji osinzira. Mm. Kasitoba ngo liku mutimba gano. Mm. Kasitoba ngo wagire nchuka. Kasitoba nga wikiririzamu. Mm. Esimu ya angirizilo musambu tano mwenda. Abili mu mukaga kuminasatu. Omuntu ye naye agalo tusupportinga. Mm. Mbozi mukati. Aita kweye simu. Era nechorese. Chijatuka butelevu. Chiraga. Kali, we out.